It is the final channel B in the no. 2020-2021 Rema Biru yamata ya Jesa era bikanga emuyise mu myaganya jangalo neberanga ewebwa Sheebah simanyi kwe basinzide na ye mukola analysis ngogenze ku page ya Rema enaku zinozo na abadalinga alina conflict royalties wakati wa Jesa ne Hema Water ngira ogenda yo alanga nyama ziga Hema ndoza Jesa ne gambo wai mwana muwale ngiri jalanga anti ye alanga mazi merere eh katumuleke katutwale diru ya fe ewa Sheebah simanyi obayo na bade best candidate because Jesa ebisere ebisinga etambulirako abana ne famire ina Sheebah siye muntu amanyiddwa ennyo mu kutumbula famire oba abana kati simanyi Sheebah representing abasire mama ndoza basire mama mugenda kutandika kubera mu balanga emunywa ku mataka Jesa ne bayo nobaita is it coconut ii babita coconut nuzo mujja kuba mugamba Jesa akoleyo ka coconut abana bakanywere mu bala kwa Sheebah bade musubira ku bintu nga mwenge whisky bulaka lebo bichye byo ebityo ne Jesa yatuda bulungi nyo ne gambo wai mwana mwalono sire queen basire queen kabatandike okunywa mata Nesi manji sire queen ayagala kugejja ayinza kutandika kunywa bintu bya yogurt ebyo mata mata Sire queen batera kwagala bu whisky bichebyo kati simanyi Sheebah mabega kawo yali akoze pads zize simanyi abachala musinzo okumbulira zibayisa batya waliwo akalango kenalabanga nga nkula kali kalango kazi always kabatekawo ne bayiwawo ko obuntu we bati ne oteka kengalo onako olumunna gamba mami koyo kunabisa akatasa mungalo amazige chikopo no mukatasa watna omuntu wanaye abona abona nengamba nkoyo okunabisa engalo we batyo tugulire yoko obuntu obwo butunaze engalo tuberenga tetusobola kugenda ate byagamba geno sena amazi mukataso nabe mu ngalo naye nga ze simanyi kyenneesabira kati abakyala obuntu bwa Sheebah obayisa batya buli kiriya bulinga akalando kano ke batera okulaga ake Kenya simanyi we butuuse osobola okungamba nti obuntu buli kiriya buli oke era Sheebah kampuni ajongeremu amaanyi kubanga since then okulanga kwakendeera muko naye nga yali initiative nungi nnyo because era mukimanyi mu Afrika abakyala ebizibu ebimu ebibajja ne kusoma buba buntu obwo naye Sheebah abanga yabuteekawo then maybe the prices can go down ne babeera nga bafunamu kati nno Jesa naye yamulabye neesalawo negambo wai Sheebah jango promotinga amata gaffe products zaffe zonna ezamata tulabe engeri gye tuyinza okubeera nga ne basire mama awo tubateekako koko mubiri baba tulinze Sheebah kutandika mulimu gwe ne waliwo omulimu gw'ofuna naawe ne gukutuulamu naye katulinde tulabe Sheebah wagenda okwagaliza abasire mama okunywa amata ga Jesa gamata gawooma nze nganywa mbadde nganywa era nkyaganywa ge matago kagenywa era we wabeera yo amata genywa ge gaga Jesa ndoza kyenva mulabanga eddoboozi lyeryo lyennyini esendeekerevu wala wagendo kasadera ayogera ng'ekikere mbw alina akaloboozi akasendeekerevu naye ng'amata ga Jesa geko kennyini gawooma osobola okgagezaako ne Sheebah muwagire mulabe nga ekintu kino akitwalira ddala maaso ekyobwambasada Rema kasita asigaza Hema Hema Water gwe nayagala erizzi mwenywere ku Hema Water mwade mwenda gamba storage mwenywere ku Hema Water mukwa yongerayo badi bulaka avudeyo nategeza muno omuntu gwayagala okuba Metron we Kumbaga enenetero okubaawo ye babi kyagulanyi ayagala babi naye arnai abakuno kunaba kweyagaliza badi bulaka kitufu obaddewo nnyo mu struggle naye babi okubeera nga ye Metron wo naye era kisobola okubeera ekirungi kiraga nti waye malaya naye asobola okusalawo n'agamba nti bannaye nkoyo okwetunda nkoyo okuzunza ebitundu byange okufuuka ebitundu ebyolukale kabifuuka ebyakyama okubeera bade bulaka bitundu byalukale ebitundu ebyolukale buli omu alina obusobozi bw'ensimbi atuukayo eringa woteeri ngaliwo nga nakayimba kebayimba byabangi ebizimbe byabaloodi oli asanga neyeebaka byabangi ebizimbe by'omukibuga kati ndoza bad bulaka
akoye dedara okubera byabanji asazewo afomere asha my boyfriend asha alizita hasha kati hasha nga mazo kutobu tambibwe obwobusegu waliwe mabegao bad black yataka tambinga aliku hasha ku microphone ya hasha gamba eno maiki ya hasha tesaga Nebo jisemba koma mosima, eno maiki ya hashate saga. Nebo jisoka koma mosima, ayy! Na ye baba, waloti uri ezaji ya Uganda. Ngazo bazi kuba, eromu yimi inga ya kuba rumu. Na yenga liroyo gere wako, emirembe jona, teruka diwa bulibaru kubira. Alima na eflaka superstar, blessed are those who believe, all they need to see. Eno maiki ya hashate saga, badi bulake mutwala mumbaga. Kaino mumbaga ya badi bulake yo, ayagala mwana muwala. Ono si mwana muwala, ayagala omuchala, first lady wa NUP, first lady wa struggle, babi chagulanyi, abenga yo ye nyini metroni, yalagirwa, badi bulaka cha ayagala. Simanyi mochirawa motia, neyenga uwe tuli. Wetuwa yongera yo, omusajjo mulala kabako na yesebo, atandiseka wefuwe, wokuchara, eri mchara we. Katiba musondera sente, kwanjula si kuchara, bamusondera sente kabako yo, amanyago, agatwali dedara officially. Sija suka wanona korwa lero, jaso jakumpa ndohoza yo kustore zenkozo rwa lero. Hey, tulabe, dala chiechi genda maso. It is the final channel, be in the know. I'm out. Yeah. Anti, navayo mchalo. Yes, the sida mchalo. No, navayo mchalo. Nebo ekolo kia the sida mchalo. No, don't sa susa OTT. Vyonsa baby dala mbikuwa. Yes, mobile romanes ya taxi. Siri na tambus baby get it. Sile kwine wange doja Zokuda mchalo na gana Agana. Engeri jo meketa sende Onon kube chituli musawo Okira kempoza Bulichenko lo yaka lo musolo Rachi. Wafunye na malala Batali na sende dadi ya donati Watu shapongo vieko Facebook kuto yaka lambeko Yoka wenku wako Kumako bato yaka landieko Olimu zibu nyo Tukola na yo yaka lorie nyo Yenko lazime nyanyo Okuweze chikumi ntuya nanyo Ogutete igwayero Gota famu obo guanda manyo Sile kwini olimba nyo Nimbi demia kukula winyo Mubutufu kukoye Muminkiri zame yontuse Kukumo mwofu kirali damuchalo Na ye muse Navayo muchalo Yes, the sida muchalo No Navayo muchalo Nebo ekolo kia the sida muchalo No Don't sa susa OTT Vyonsa baby dala mbikuwa Yes, mobile romanes ya taxi, siri na tambu sebi kere Wabula ndavye, sile queen inzo ndamye Onsa suza bulichimo, onsa suza TV, onsa suza yaka na mazi Onatela na kusa suza bulamu, echintu chongachi bulamu Obafu no mulala achivemu, guo chito chivemu Chivemu Baka ambatoli na waka, ochusa chuse miaka Sile queen olimuka, neba kuwe ndulu kwe totere muka Mutimo kumye nyo, iran kulaba tocha mfako Otade molu seko nyunyu ntanko genzi gwewo Katitusulira na maruma. Habana cheche chibaruma Baruma. Neboda mbuka chibaruwa, uoba kwe, echote chikuruma Nekezo kameza mwana, chokobo za kuduka batu banja Mwana, ujakala kunzi za mchalo kwe Navayo mchalo, yes, the sida mchalo, no Navayo mchalo, nebo ekolo kia the sida mchalo, no Donsa susa OTT, vyonsa baby dala mbikuwa Yes, mobile romanes ya taxi, siri na tambu sebi kere Sile kwine wange doja Zokuda mchalo na gana Agana. Engeri jo meketa sende Onon kube chituli musawo Okira kempoza Bulichenko lo yaka lo musolo Rachi. Wafunye na malala Batali na sende dadi ya donati Watu shapongo vieko Facebook kuto yaka lambeko Yoka wenku wako Kumako bato yaka landieko Olimu zibu nyo Tukola na yo yaka lorie nyo Yenko lazime nyanyo, okuweze chikumi ntuya nanyo Ogutete igwayero, gota famu obo guanda manyo Sile kwini olimba nyo, nimbi demia kukula vinyo
mutufu gukoye Uminkiriza na yontuse Kuma mwafu girali da mchalo Na yembuse Navayo mchalo Yes, the sida mchalo No, navayo mchalo Nebwe kolotia na sida mchalo No, donsa susa OTT Vyonsa baby da lambikuwa Yes, moba ilo manezia kaksi Sirina tambuse bigere Zanelo mkunukuta Nizemo kofu male nkalamata Kano baila we senda nusie yaka koze Nake kolende Otitis